Katikkiro ono bwe bafuga Obuganda ye Kabaka ow'ebweru atuuza ab'amasaza abambowa abakulu n'abakungu abalala mu lukiiko. Akwasibwa Ddamula omuggo gw'alamuza gutemwa mu muti oguyitibwa enziru. Gutemebwa mu kibira Luggo Essese oba Buwe Ekkoome. Katikkiro amanya buli wassaza n'abakungu abalala bonna. Amanya abaami abaatiikirivu mu Buganda. Edda mu buzaaliranwa Katikkiro wa Buganda yalondebwanga omuntu omu yekka, Kabaka. Yatuulanga ne mikwano gye n'alonda omuntu oyo gw'aba ayagala. Oluvannyuma n'ayita Kibaale ne Mugema n'abategeezaako. Olwo n'ayita ab'amasaza naddala Kimbugwe n'alyoka ayita Obuganda. Oyo anaakwasibwa Ddamula tebamutegeezaako, bakimusuulako busuuzi. Kibaale yakulembera Ssaabasajja, Lubuga n'avaako emabega ng'akutte Ddamula ng'Obuganda bwonna bubasimbye amaaso. Kibaale n'ayita mu ddoboozi ery'omwanguka nti, "Mukasa!" ko ye nti, "Wampa Ssaabasajja." Nga Kabaka amukwasa Ddamula. Katikkiro teyeeyanza, adduka mukungujjo ne Ddamula we ng'ayingira Butikkiro. Waabeerangawo Katikkiro ow'omu ddiiro eyayitibwanga Kisekwa eyamalanga ensonga z'abakulu b'ebika. Abaami abalala bonna baagendanga mu maaso ga Kabaka okweyanza. Oyo yabeeranga yeeyanza, yeeyalanga bweyazi wansi so si kufukamira bufukamizi. Abakyala bo bafukamira bufukamizi tebeeyala wansi. Buli wa kika ky'oyo omwami eyeeyanza eyabeerangawo n'eyaddukanga buddusiza mbwa embira ez'akafubutuko, bonna ne beeyala wansi ne beeyanza. Anti omuntu bwe yaweebwanga obwami bwalinga bwa kika kyonna. Oyo eyabulyanga nga bamugamba nti azzizza eŋŋoma mu kika, omubala gw'ekika kye n'emizira nga bivugira waggulu nga beeyanza mu maaso g'Omutanda. Omwami bwe yabeeranga omulungi ng'ekika kyonna kisanyuka nga kyeyagala. Kyokka bwe yakolanga obubi n'asobya ng'ekika kyonna kisaasaana nga kyekweka mu bika ebirala, anti ng'ekika nakyo tekisobola kuwaayo muzzukulu waakyo kumutta. Gavumenti ye yamwenoonyezanga. Mu kika ekyo gy'abaddukidde bwe waabangayo amanyi omuntu oli kanaaluzaala oba kazaalabulwa nga bo bamukwata nga bamuwaayo baleme kuvunaanibwa gwa kukweka muzzi w'emisango. Olwo ekika ekyanoonyanga obubudamu nga kinyiiga nga kinoonya obudamu awalala okutuusa omusango bwe gwaggwanga nga wabaddewo enkyukakyuka mu bufuzi oba okusonyiyibwa Kabaka oyo gwe bazzaako omusango. Wamma ggwe enjogera egamba nti omusango tebagumaza mbiro lutuufu nnyo, anti wonna we baakukwatirangako ng'eyakwalula esiridde. Omulamuzi ayamba ku Kabaka okusala emisango. Omuwanika yawanika emisolo n'empooza ebiva mu bitongole etulabye byonna ebiterekebwa mu nkuluze nga lino ggwanika lya mu lubiri. Omukubiriza w'olukiiko ono erinnya lye twalikyusa ne tumuyita sipiika nga tukoppa abazungu amuyita sipiika. Matalisi ono ye mukungu eyaleetanga amawulire eyakuliranga ekitongole kino. Yatumanga abantu abaatalikanga obutalisi ne babuna ebitundu by'eggwanga byonna okubunyisa amawulire. Ng'oggyeko Katikkiro wa Buganda n'abafuzi bonna baafuga nabo Buganda. Buli kika mu Buganda eyawamu kirina Katikkiro waakyo n'abafuzi abalala bonna nga bwe bali mu lubiri, okuggyako amakomera n'abasirikale nga bye bisangibwa mu lubiri mu masaza n'amagombolola. Abakulu b'ebika n'ab'emiruka bo tebaabeeranga nabyo. Katulabe okukuba Kabaka obwami. Kabaka nga takuba bwami ekyo nga kivve. Okukuba Kabaka obwami oba okukuba obwami omukulu yenna akutwala kwe kulekayo obwami obwo nga weekandagga ate erudda ng'okambuwadde nga wenna ojjudde obusungu. Omuntu bwe yawuliranga nga takyasobola kuweereza ng'ayita mu magezi okubuzzaayo n'alekulira.
yalinanga okuwa ensonga ze ezimatiza lwaki asaanidde okumala omulimu gw'embuga. Ensonga ezaabeerangamu eggumba zaabeeranga za bulwadde n'obukadde oba obutasobola bwami obwo nga osembeddwa mukama wa kutwala nti ddala tobusobola. Ekitundu ekyawo kikomye, weebale kuwuliriza.